Kila musaza buwekula omuendo gw'abantu aba kasenebwa ekirwadde kya Ebola gwongedde okulinnya mu district ya Emubende. Omusasi wa fesebufu baana ba Kintu yalina ebikira ku bino. Omuwendo gw'abalwadde abatawanyizibwa ekirwadde kya Ebola Emubende ogweyongedde okulinnya mu kiro ekikeesezza olwaleero gweraliikiriza abakulembeze mu kitundu kino wamu n'abatuuze. Omubaka wa gavumenti Emubende Rosemary Byabashaija ategeezezza nti we bukeeredde olwaleero ng'abalwadde abatawanyizibwa ekirwadde kya Ebola batuukidde ddala ku 18 okuva ku 9 gwe basoose okufuna. Annyonnyodde nti bano bali bajjako omusaayi n'okugenda okwongera okubakebera nti era bali mu kufuna bujjanjabi yadde nga mu kiseera kino bali mu mbeera mbi nnyo. Wano w'asinzidde n'asaba bannamubende okwongeramu amaanyi okwerinda ekirwadde kino ekya Ebola ekyabaluseewo mu disitulikiti eno ey'Emubende era n'asaba n'abasawo okwongeramu obujjanjabi balabe nga bataasa abantu mu kitundu kino. Aladdisa annyonnyodde nti embeera mu kiseera kyonna yaakutereera nti kubanga era bagenda kuyimiriza n'ebifo byonna ebikuŋŋaaniramu abantu abangi naddala mu ggombolo ezirimu ekirwadde kino ey'Emadudu n'ekiruuma mu disitulikiti eno ey'Emubende. Abantu nga 18 bali ku kitanda mu ffaalo naye ekitugumya kye kimu nti tunafunayo kufa kulala ng'oggyeko olabira abaafa buli abaafa ku Monday ne Tuesday naye nga abalwadde beeyongera okubaleeta naye nga tetunawulirayo kufa kwonna. 18 abali ku kitanda balina obubonero bwonna bwonna then ne bajjako Nibajako samples, nibajako sindike Kampala. Sebufu, baana ba Kintu, CBS FM, Emubende. Musaza Buddu, abakulira ebyobulamu mu district ey'Kyotera, bakakasizza nti tewakyali kirwadde eky'ekijonjo, ekyali kirumbi ekitundu kino era kaakano kifuuse lufumo. Omusasi wa Fesozi Sekimpirwazi, yalina ebikira ku bino. Mu mwezi ogwa January n'omwezi ogwa Febo ogw'omwaka guno, ekyalo kijonjo kyazindirwa ekirwadde ekyasanyawo abantu 13 nga kubano kwaliko ne kansala mulambe yali akiikira ekitundu ekyo Francis Mugema ono nno nga yamala eggobe mu kibya olw'abantu buli omu n'atandika okunoonya ekkuba erinza okumuyamba okuva mu kitundu kino okwewala okuttibwa ogulwadde ogwali gubazinzeeko. Kino nno kye kyawaliza ne minisita w'ebyobulamu Dr. Lucy Achenge okujja mu kitundu kino eky'Kyotera era naye n'ayongera okunoonyeza ng'ali wamu n'abasawo abalala abakugu era bamaze ne bakola alipoota yatwalibwa mu lukiiko lwa kansu ya disitulikiti ey'Kyotera ne bategeeza nti guno gwali musujja gwennyini so si ddogo ng'abamu bwe baali babibungeesa. Tuzzeeyo mu kitundu ekyo eky'ekijonjo okula embeera bweri tusanze abatuuze baddadda ku mirimu gyabwe nga n'embeera yaddadda mu nteeko era nga bwe tutuukidde Dr. Edward Mwango okutunyonnyola baddala baali bazzeemu okufuna obubonero nga buno n'agamba nti guno gwali musujja kyokka n'agamba nti waaliwo okubisibwa kw'abannakijonjo nga bagamba nti lyali ddogo era n'akubiriza abatuuze tisenga abafunye obulwadde ofaananga buno balina kuddukira mumalwaliro so si mu basabo saako n'okwongera okweraguza mu ngeri etali ya buvunaanyizibwa. Twazuula kyali nti abantu baffe ab'ekijonjo baawubisibwa nti waliwo eyali yabaloga kati ya buli kabadde konna akaabakwatanga nga tebafaayo okukola ki kugenda mu malwaliro naye ng'ekyamazima tewaliwo kirwadde kipya naye olw'okuba nti baali bayingiddemu ekyo nti waliwo abaloga kyekyo ekyaviirako okulaba nti tebajjumbira genda mu malwaliro ate ekyateeka obulamu bwabwe mu matigga. Ku lwa CBS FM Radio y'obujjajja nze Sose Kimpirwazi Kyotera. Ate musaza Kyaggwe ab'ebyokwerinda mu disitulikiti ey'Emukono baggalidde omukyala Esther Nancha ow'emyaka 29 nga kiteeberezebwa nti yeenyigidde mu ttemu omwafiiridde abaana be babiri olunaku lw'eggulo. Abaafudde kwe kuli Shabani Kamogo ow'emyaka 6 ne mutowe Ramadhan Lubego ow'emyaka 3. Amawulire g'okufa kw'abaana bano gaategerekese ku 3:00 ez'ekiro ekikesezza olwaleero nga kitaawe w'abaana bano Musa Kamya bwe yakomyewo awaka n'atafuna bamugulirawo kwe kusalawo amenya ayingire n'agwa ku mirambo gy'abaana be babiri mu ddiiro n'akuba endulu eyasombodde ab'okumpi n'ewala. Agambibwa okuba nti alabika yeyassa abaana bano Nancha yakwatiddwa nga kati akuumirwa ku poliisi y'Emukono ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Omumyuka w'omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luka Owesiigire agambye nti okunoonyereza kutandise kyokka ng'emirambo gy'abaana gitwaliddwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu ery'e Mulago.
Yakubye enduulu ekyalese abantu mu kitundu okukungaana era ekyaddiridde kye bantu kugezaako okugajambula omukyalo ono naye poliisi yadduse mangu nesobola okuba nti nemutaasa nemujjawo essaawa zinakumibwa ku CPS Mukono. Kunoonyereza kwokutandise naye ng'emirambo gyajiddwa ne gitwalibwa mu ggwanika e Mulago era nga tujja bba tubabuulira ekinaddirira. Ekiriwo nti essaawa zino omukyalo ono wakuba nti naatwalibwa okwekebejjebwa oba n'ekikyamu ku mutwe. Era tumuyise ne mu mitendera emirala egy'omuntu atebeza okuba nti na akoze ttemu egy'okunoonyereza era tujja bba tubabuulira ddi lw'anaatwalibwa mu kkooti nga fayiro essaawa yonna erindirirwa okuba nti netwalibwa eri omuwabuzi asobole okutubuulira kye tuyinza okuba nti notuzzaako mu kunoonyereza kwe tuliko. Musaza Buddu ekibba pikipiki naddala ezikola omulimu gwa boda boda kizzeemu nga kyongedde okutakuza ab'ebyokwerinda n'abavuzi ba pikipiki emitwe mu disitulikiti ey'Bukomansimbi era kaakano basazeewo okuziteekamu obumu obuzirondola wonna we ziraze. Omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi. Salon Kauma Yasini nga nnyini ntebe w'akakiiko k'ebyokwerinda era nnyini ntebe wa Kigangazzi Town Council agamba nti obulamu bw'abavubuka baakulembera abavuga pikipiki kika kya bajaji boxer buli matigga olwabo ababateega mu makubo okubatuusaako obulabe babatwaleko pikipiki zaabwe. Oyo agambye nti wadde abavuzi ba pikipiki abamu beebeereddemu bangi bayingira misana tebakyatikka basaabaze bebeekengedde naye ate waliwo omuze gw'okumenya amayumba n'okugumba ku mikolo ng'ennyimbe olwo ababbi ne batwala pikipiki. Oyo abavuzi ba pikipiki mu Kigangazzi Town Council Salon Kauma Yasini abawadde amagezi okozesa obuuma obulondoola ebidduka kuba enkola eyo erina gwe yataasizza. Nkubiriza abantu bange ab'Ekigangazzi nti obubbi bwazzeemu obwa boda boda era nsaba mube beegendereza kubanga baadde batubyeko piki ya munaffe Sempiira bagibidde mu kasenyiko ekayunga oluvannyuma ne tubakwatira ekagando naye ng'ekyasinze otuyamba nti pikipiki yabadde mu katraka. Era nkubiriza aba boda boda mwena ab'Ekigangazzi Town Council mwena mufubenga buli omu ateekamu katraka akasobola okukwata pikipiki eyo kubanga kye kyasinze okutuyamba naye mube beegendereza. Mu mbeera eyo abakulembeze b'aba boda boda mu disitulikiti y'e Bukomansimbi bagambye nti bali mu kunoonya amagezi wamu n'okutendeka abantu baabwe batya we bayinza okwerindamu obulabe buno. Kula CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa Mubaraka Sebuufu Junior ndi Bukomansimbi. Musaza Mawogolo obukiiko bw'abakulembeze busatu obuddukanya essomero erya Kinoni Islamic Primary mu ggombolola y'e Mabindo mu disitulikiti y'e Ssembabule ababutuulako bavudde mu mbeera baganya omukulu w'essomero omupya eyabaweereddwa era w'owulirira bino nga yafeesi ye bagisibyeko kufulu. Omusasi waffe Omulangira Jimmy Ssekabiito y'alina ebisingawo. Ab'ekitongole ky'ebyenjigiriza Ssembabule baakoze enkyukakyuka mu bamu ku bakulira amasomero ng'essomero lya Kinoni Islamic Primary School baataddewo mukyala Sofia Nansubuga ng'ono baamugye Katimba Muslim olwo eyabaddewo Twaha Ssembatya n'atwalibwa ekireberwa ebitakuli Muslim Primary School. Enkyukakyuka zino zikulungudde ssabbiiti eziwera ddala ssatu era akakiiko aka school management akakulirwa Ibrahim Ssekajja omusomesa ono kaamugoberawo nga kagamba nti abadde mu masomero agawerako nga Kisunku Islamic Primary School, Misenyi Islamic Primary School, Katimba Islamic n'amala nti naye yonna yaleka agasudde nga tebamwetaaga mu lyabwe. Bano baalabye beekubidde enduulu mu woofiisi ezimu nga tebayambiddwa nga ne DO Medi Kigwe abasaba basooke bamuwa mukisa abaweereze balabe ekiddako kwe kusalawo obukiiko aka school management aka PTA ne foundation board okutuula era ne basalawo abaviire ne woofiisi ne bagiteekako kufulu. Nsubuga Sofia oyo lwamufunye lwatandise okufuna ripooti okuva amasomero gonna gazaakulamu agaffe ag'obusiraamu amasomero ago gonna agaweranga ataano nga gonna gagenze gagwa bamugyayo bujja ng'era bamugobye. Bwe twafunye ripooti ezo twagezezaako okunoonyereza paka district ensonga ekitufu nga ekimu batandise ttaamu eno naye oluvannyuma lw'okuba nti katugu eno wiiki yakusatu yakajjawera emirundi esatu omuntu omupya tanaayita lukiiko lwonna talinakola ki ke twatudde ne tusalawo n'eddoboozi limu headmistress oyo tumugube somero lyaffe. Mukyala Sofia Nansubuga ng'olukiiko lugenda okutuula yabaddewo kyokka n'abategeeza nti yabadde tagenda kulwetabamu ng'aliko gy'alaga era yamaze n'avaawo. Olukiiko luno lwetabiddwamu ne ssentebe w'eggombolola eno Kyukyuli John Mwesige eyabawadde amagezi beekubira enduulu
eri sentebe wa district eno kao awamu ne DEO esomero lina abana abawera ddala bibiri mu nkaaga n'abasomesa kumi era olukiiko lwasazeewo nti engeri gye batalina amyuka omukulu w'essomero babafunire caretaker nga bamujja mu basomesa bano nze gimeseka bito kula CBS wano esembabule. Okuddayo musaza Buddu abatuuze mu ggombolo erwabenge mu disitulikiti ye Kalungu basanyufu olw'empeereza amalwaliro ag'omu kitundu kino etandise okulongooka ekyongedde okuteekawo enkwatagana wakati w'abasawo n'abalwadde. Omusasi waffe Muzafalu Nsubuga alina ebisingawo. Abakulu bano babadde mu kulambula amalwaliro agali mu ggombolola eno okuli aga gavumenti n'ag'obwannannyini okulaba engeri abasawo ku malwaliro eyo gye bayisaamu abatuuze abagendayo okufuna obujjanjabi ng'okulambula amalwaliro gano kukulembeddwamu bakkansala abakiikirira eggombolola eno ey'erwabenge ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Kalungu okuli Nalubwama Christine Sozi kansala omukyala akiikirira eggombolola eno ne kansala Kalema John kansala omwami ne bakkansala ku mitendera egy'emiruka nga amalwaliro ge batuusemu kubaddeko eri akasambi RS Center 3, Kiraga RS Center 2, St Monica Birongo RS Center 3 lino nga lya bwannannyini n'amalwaliro amalala nga abalwadde be basanze ku malwaliro gano bategeezezza abakulembeze bano nga abasawo ennaku zino ku malwaliro eyo naddala aga gavumenti bwe babayisa obulungi bagamba nti bano tebakyabakaayuukira nga luli era nti eddagala balifuna bulungi ssaako obujjanjabi kyokka abatuuze mu kitundu kino ekyerwabenge balazo okusoomoozebwa olw'eddagala erijjanjaba endwadde ezimu oluusi lye bagamba nti teriri mu malwaliro ag'omu kitundu kino ekyerwabenge. Abamu ku basawo mu malwaliro gano basabye abakulembeze bano okubayambako bakubiriza abatuuze mu kitundu kino okugenda mu malwaliro gano bafune obujjanjabi era ensonga eno ewagiddwa nnyo kansala omukyalo w'eggombolola eno ey'erwabenge ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Kalungu Nalubwama Christine Sozi ono ategeezezza nti singa bannalwabenge bajjumbira okugenda mu malwaliro gano kijja kuyambako gavumenti okwongera okuleeta eddagala mu malwaliro ag'omu kitundu kino ekyerwabenge. Mbakubira omulanga nti mukomeewo mu malwaliro gaffe aga gavumenti n'amalwaliro gaffe aga agamu ge tuteekamu obuyambi mulabike nti muvaayo mutandike okugagendamu eddagala eritaliiwo litandike okutuweebwa singa munaabeera nga mujjumbidde amalwaliro naye munaabeera temujjumbidde eddagala tujja kukoma ku lya musujja na lya kolola naye bwe munaaba mujjumbidde ddagala bwe litabaawo ne bakuwandiikira ogenda oligule tonyiiga ekigendererwa kibeera kyakubeera nga baagala baleeta eddagala eryo eribadde litafunibwa mu kitundu kati ligenda kutandika okufunibwa olw'ensonga y'okubeera nti mujjumbiddwa amalwaliro gaffe. Ku lwa CBS leediyo y'obujjajja Nsubuga Muzafalu e Kalungu mu Buddu. Ate musaza Busire ekitongole ky'ebyamazzi n'emidumu gya Kazambi ettabi eri Entebbe nga kiyita mu bannakyewa ba Life Saver Missionaries kidduukiridde abalunnyanja abasukka mu lusanvu ku mwalo gw'egguda n'amazzi amayonjo mu kaweefube gwe baliko okutumbula ebyobulamu byabwe. Omusasi waffe Kakooza George William ali Entebbe. Abalunnyanja abasoba mu lusanvu abakolera ku mwalo ogw'egguda bebo abasengulwa ekitubulu ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale ku luguudo mwasanjala olw'Entebbe mu biseera ebya Kyogamo ne basenga ku mwalo guno kyokka nga bayita mu kusoomoozebwa okw'amaanyi okuva lwe basenga ku mwalo guno ng'omwalo gwabwe gwagaanibwa n'okukakasibwa ng'omwalo ogwetongodde mu bitundu bino eby'Entebbe. Bano olw'okuwanjaga kwabwe okuwerako nga bayita mu ssentebe waabwe Kaaya David baatuukirira ab'ekitongole ky'obwannakyewa ekya Life Saver Missionaries ne bababuulira ebizibu byabwe na bano kwe kutandika okunoonya abavujjirizi abanaayamba okutumbula embeera y'ebyobulamu by'abavubi bano. Ekitongole ky'amazzi n'emidumu gya Kazambi kye kisoose okubafunira amazzi amayonjo nga akuleeta bya National Water Entebbe Kagoro Rogers wannyonnyola. Ekituleese ekiguda bawa amazzi amayonjo tubadde balina obwetaavu obw'amazzi ng'amazzi agasinga bagajja ku nnyanja ate n'omuntu abaddewo adda agabaguza ku bbeeyi enneneko okusinziira ku ffe gye tulina okugaguzaamu kati tusalawo tubawe ku mazzi agakubeeya wansi ge tuyita public stand pipe
oba amazi aga omuntu wa wansi naye ate n'ekirala siga muntu mazi ga kitongole era bw'alemererwa tusobola okugamuggyako ne tugeddiza. Omulimu ogw'okufuna amazzi gano gukulembeddwamu amyuka mmeeya w'ekibuga ky'Entebbe Charles Kabwama n'agamba nti eno ntandikwa butandikwa okuyamba abantu b'okumwalo guno ogw'egguda era agenda tandika ne kaweefube ow'okuyambako omwalo guno okukakasibwa mu myalo emikulu egiri mu Ntebe. Service ezo zandibadde za Intermunicipal Council nyo newe saze nti kiri eri ffe bannabyabufuzi okunoonya banywanyi b'emikago okulaba ntukwatagana nabo nga Municipal Council teneba kujjamu. Wakiri tufune abantu bana basobola tuyambako kuba bana abantu banga baluwadde ate era naffe kiina kinene nnyo kye kitukosa. Ndi mumativu nnyo nti ongamba simanyiddwa mu kitundu naye ate nga mu bitabo ebyokunzijjako omusolo nina wendi obeera ondi azaamaanyizza na bwekityo ngenda kukozesa kanyomero ako okulaba nti abantu bano babeera ekitundutundu ku myalo gye tumanye mu Ntebe era batandika okujjako okujjibwako omusolo mu mateeka. CBS FM ey'obujjajja, nze Jojuria Mkakooza, Entebbe. Musaza Kyaddondo ne saza Busira abakulembeza ab'enjawulo mu disitulikiti ey'Ewakiso batendereza eyaliko ssenkaggale wa Democratic Party omugenzi Bendikito Kagimu Mugumba Kiwanuka. Bagambye nti yali musajja wa mazima na bwenkanya era yali ayagaliza nga yali mulamuzi mwerufu eyali amanyi omulimu gwe n'okugoberera amateeka. Olunaku lw'eggulo lwe gyaweza emyaka wajinda ba 50, Bukyanga eyaliko saba minisita wa Uganda Bendikito Kagimu Mugumba Kiwanuka abuzibwawo abatamanya ng'amba abagambibwa nti baali ba gavumenti ya Uganda mu kiseera eyo ekyo eyali ekulemberwa Jenoide Amin Dada ng'onokutuusa kaakano tewali amanyi mayitire ge naye nga enwe zisinze kusonga mu nkambi emu wano mu Uganda tekirabika gye baamuttira. Bannabyafuzi abakulembeddwamu mmeeya w'ekibuga Nansana Regina Nakazi Bakitte nga boogerako ne bannamawulire batendereza nnyo Bendikito Kagimu Mugumba Kiwanuka ng'ono era yali ssaabalamuzi wa Uganda mu biseera bwe baamubulizaawo bagambye nti yali kyakulabirako kinene eri bannayuganda. Salon Kauma Yasini nga yennyini Ntebbe w'akakiiko k'ebyo kyemujjukira kennyo yali musajja wa mazima b'emyogerwako ebitabo tubisomye yali musajja nga takumpanya yali musajja mwerufu ate nga ayagaliza ekyo kituwa ekyokulabirako nti olaba n'olwaleero okumanya yateekawo omusingi omulungi ne kino ekintabulo kye bakiti ekya iPod enkola eyo yava ku musingi omulungi ogwe baalaba. So nze mbadde nsaba nti ebintu ebyo beni nga gavumenti egenda okukola enteekateeka y'okulaba nti emujjukira ssaabalamuzi wa Uganda abe ng'ateeka essira ayogere ng'abitegeeza kubanga byayogera twagala be abe ng'ayogedda Kiwanuka bye yakola. So kituyambe ebibiina bireke koma ku beni n'okugamba nga nti bajja mujjukira kiranga buli mwaka ekyo yaluubirira wabeerewo amazima n'obwenkanya wano mu Uganda yafa okutwalira mu byobufuzi owa DP nga yeeyagala owa NUP nga yeeyagala buli kibiina kibenga kyeyagalira mu ntambo za ebyobufuzi. Regina Nakazi Bakitte agambye nti obutayagaliza bweyongedde nnyo ensangi zino naddala mu bannabyabufuzi ekiviiriddeko n'emikago nga iPod okusasika. Nekino ekintabulo kye bakiti ekya iPod nga ndaba ebina mwe bine NRM nga mweri ebibadde bivujjirirwa ssente kibiina kye bakiti ekya DGF ebadde eyamba iPod nze nekyendabye olwaleero amazima ago ag'okulabira ewala nti olw'obuluvu olw'obutayagaliza okweyagaliza n'okwerabwa kaseera ng'obeera mu TTZ kyekyaleeta n'okulaba nti ate olwaleero ekibiina ekya iPod ekibadde kitambula ate olw'okutya ku nsonga ziri ze njogedde ate gavumenti yavaayo neggalawo kye bayita DGF ate kati ngenza okulaba mu mawulire olwaleero ng'ekaaba ba DJ Babagens mu Buganda bagamba nti empologoma enkadde etegera kuluzi. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladi ey'obujjajja.